Olunaku lw'eggulo ekibuga ky'e Masaka kyaguddemu ekyekango. Hussein Walugembe ng'abadde afumira basibe mu kaduukulu ka poliisi e Masaka bwe yayiridde amafuta neyeekumako omuliro ng'alanga poliisi okugaana okumuddiza pikipiki ye gye yabadde eboye. Wano amafuta yageeyiridde mu maaso g'omusirikale wa traffic John Ssessanga bwe yabadde yeegayirira okumuddiza pikipiki eno kyokka neyeerema era ng'embeera eyaguddewo yawaliriza omusirikale ono Ssessanga okufuluma woofiisi ng'akuba enduulu eyaleese bazimya mwoto okuzikiza omuliro guno. Kati abakulu mu poliisi bategeezezza ng'ensonga eno bwe bakutteko era balina bwe bakutte. Abasirikale ababiri abataatwala budde kuwuliriza nsonga z'omugenzi Walugembe Hussein baakwatiddwa mwe muli Sergeant Ewalu Julius ono nga ye Station Manager ne Sergeant Ssessanga Ibrahim abadde akolanga OC ow'ekiseera. Bano era batutegeezezza nga baliwo okunoonyereza okukolebwa. Akabondo kano akakulembeddwamu director atwala ebikwekweto mu ggwanga kagenda kutunuulira ebikolwa eby'obulagajjavu ku poliisi ey'e Masaka. Abasirikale bano baadde bateebereza okwenyigira mu bikolwa eby'obuli bw'enguzi n'obukenguzi. Embeera ya Walugembe yatabudde abodaboda mu kitundu ky'e Masaka olunaku lw'eggulo nga balanga poliisi okufuula eky'okuwa amabodaboda zaabwe omulimu oluvannyuma ne babakanda ssente. Omubaka wa gavumenti mu kitundu kino Hamani Ssentongo olunaku lw'eggulo yalagidde abantu bonna balina okwemulugunya ku poliisi e Masaka okutuula mu ofiisi ye kusobola okukolwako. Bwabaawo enguzi eri mu kintu kino oba mu bintu ebirala byonna poliisi by'ekola, ofiisi yange enzigule